amawulire amawulire ga taata waffe ne waffe leeta waffe ye buli kimu kya Dr. Galwango, he has been everything for us. Tewali tosola kubera nechizibu, no nyikirizwa nechizibu. Ne wabantu ye ali nechizibu, akaleka chizibu kye na concentrating on your problem. So fe ng'abaana abakulide mikono gye, because me as Umar Muzi, nkulide mikono gya Dr. Galwango buli kimu politically, economically, socially, he has been my mentor. Wadde waliwo ebizibu ebibadde bijja nga bumanyi ensi abantu bazibu naye nga he has been a parent. Fena abadde tatusosola nga tebakugambye nti ono si mwana wa Galwango tosobola kumanya. So ate n'ekirala w'otunulira obuyambi bw'abaddawo abantu kyasigaziza ye nga Dr. Galwango maali gyasigaziza ye nga Dr. Galwango gyagabye ye esinga obungi gyasigaziza ntono eri gyagabye ye esinga obungi. So nsaba Allah subhanahu wa ta'ala